بسم الله وبعد. نحمد سبحانه وتعالى ونشكره على كل نعم التي أنعم علينا، ونصلي ونسلم على حبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. Atumtenda Allah subhanahu wa ta'ala, tumusaba Allah sokusasira ebyengera n'emirembe ku nabbi waffe Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mu kaseera kano njagadde tubeere nga tusomako katono nga okwongera okugaziya ebigambo bya nikah kwe tuyita okuwasa ibaada eyo. Waliwo ibaara egamba nti annikahu oba kituyita obufumbo nti wa fi'luhu ma'a shahawa afdal min nawafil ibadaati, nti okufumbirwa oba okubeera ng'owasa ma'a shahawa ng'okikoze lwa bwagazi, ng'okyagala muli mu mutima. Nabbi yabeera nga ayogera ku nsonga za nikaahu, abamanyi ne bagamba nti afdal min nawafil ibadaati, nti kirungi okusinga ibaada zonna ezisigadde eza suuna. Kinjagadde okubeera nga nyongera okukkatiriza ku nsonga eyo. Tetuyita nikah ng'ozze mu lulimi. Oyogera ku kigambo nikah, omuntu amanyi Oluwarabu ky'ategeeramu ekisinga al-watu, okubeera nga mwambalagana n'omukyala oba okugenda mu nsonga z'obufumbo. Ekiseera ekyo kye bayita nikaahu mu lulimi kitegeeza watu, okwegatta mu nsonga z'obufumbo. Kyova olaba bano bagamba nti min eyo eri afdal min nawafil ibaada, nti kisinga ibaada zonna ezisigadde eza suuna. Kyova olaba osangamu hadithi ez'enjawulo ne bagamba nti omukyala takkirizibwa kusiba lunaku lwa suuna ng'omwami waali, olw'okuba nti ibaada yagala okukola ey'okusiiba eya suuna bbaawe waaba amwetaaze mu kaseera awo, kino kyamwetaagira mu kisinga n'okusiiba. Era mu hadithi ez'enjawulo bagamba nti omukazi newabeera ng'ali mu swala eya suuna ayimuseko kiyamu layiri, Allahu akbar, gwe n'owulira ng'obwagazi bulinnye ng'omwetaaga, swala gimuggyeemu omuzze wali. Kino kyagenda okukola kisinga swala gy'ali mu kusaala. Kyova olaba nti swala y'omufumbo ezitowa okusinga swala atali ya muntu mufumbo. Nabbi yabeera ng'ayogera ku nsonga ezo, hadithi ez'enjawulo, ng'akatiriza ensonga ey'okubeera nga tuwasa oba n'okufumbirwa. Kyova olaba mu Qur'an aya zonna ezoogera ku kigambo ekyo, wa kullu ma warada fi al-Qur'an min lafdhi nikaahu falmuraadu bihi al-aqdi. Nabbi yagamba nti byonna ebyadda mu Qur'an nga byogera ku nikah kitegeezaamu eyo al-watu, okuggyako aya emu yokka mu Qur'an nga bayogedde ku kigambo nikah nga tebategeezezza kigambo al-watu. Aya egamba nti fala tahil min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Naye aya ezisigadde zonna buli lw'oyogerera ekigambo nikah, Allah ategeezaamu kubeera nga mukola ki, nga mwegatta mu nsonga z'obufumbo. Nabbi yagamba mu hadithi, yagamba nti annikahu sunnati faman rakiba an sunnati falaysa minni. Nabbi yayogera mu hadithi eyo nti annikahu sunnati, nti okuwasa oba okufumbirwa suuna yange. Faman ragiba an sunnati falaysa minni, yeena atamwa, yeena ayawukana ku suuna yange n'agireka nga tayagala bangi nga tayagalayo kuwasa, tayagala kufumbirwa, tanyumiza bya bufumbo ebyo. Gwe yeena agitamwa, yeena agyawukanako suuna y'omubaka sallallahu alaihi wasallam, yagamba nti falaysa minni, si wa munze, so si wa mu ummati Muhammadi, si wa mu busiraamu. Omusiraamu yeena alina okubeera ng'afumbirwa, alina okubeera ng'awasa, ate nga kye kisinga afdalu min nawafili. Tumenyeka n'okusiiba,
okusibira nako kulina empeera naye ate okuwasa oba okufumbirwa nabbi yabeeranga kuli ku ddala lya waggulu nnyo okusinga ibaada zonna ezisigadde eza sunna. Kuli ku daraja ya waggulu nnyo mu mpeera okusinga bino byonna ebisigadde ebya sunna bino ng'osaddeyo laka 2 ng'osiibyeyo mpozi okoze eki okubeera ng'owasa ng'okikoze maa shahawa ng'okikoze lwakwagala. Si bano abakikola, waliwo omuntu akikola ng'atidde kugwa mu bwenzi. Omuntu w'owasa ng'otidde kugwa mu bwenzi, eyo ensonga ate ekyo kiba waajibu gy'oli, oteekwa buteekwa kuwasa, kubanga bw'otawasa ojja kukola ki? Ojja bugwamu. Kati gwe n'owasa obona ogwa mu bwenzi, kiri waajibu oba okakasibwako okubeera ng'owasa. Naye nabbi yabeera ng'ayogera. Kinyagadde okubeera nga ntaganyira nnyo kye kigambo ekyo. Abantu nera bano mu tafasiri y'ebigambo ebyo tugamba nti atazawwaju ma'a wujudu shawa, nti okuwasa olw'okulaba nga okyetaaza oba ng'okikoze lwa wagazi, wa adamu la khawfu mina zina, nga totidde kubeera nti otawasa ojja kugwa mu bwenzi, afdal min al ishtigal binawafil ibada, kisinga okubeera nga otewanika n'okubeera nga okola ziri ibaada ez'enjawulo ezisigadde. Li amara Allahu bihi wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, olw'ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala ku nsonga eyo nga tulagira okubeera nga tuwasa, n'ekiragiro ekya nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'obulungi bw'obusiraamu. Allah agamba mu Qur'an nti wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Allah yagamba mu aya eyo nti wa min ayatihi, n'obumu ku bubonero bwa Allah subhanahu wa ta'ala obulaga nti gyali, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwe kubeera nga yabatonda mummwe mwenyini ng'ajjamu ki? N'abajjamu bakyala bammwe. Yatonda Adamu n'amugjamu Hawa, so naffe bwe tubabeera nga atugjamu olubirizi nabeera nga atutondera abakyala abo, litaskunu ilayha, tutebenkerere gye bali, nga in case zivuddeko tuli kwetegerera bulungi, wagenda n'omukyala oyo alina engeri gy'akukakanyamu n'okaakana. Nagamba nti waja'ala bainakum mawaddata wa rahma, n'abeera n'ateeka wakati wammwe mukwano, love wa rahma, n'okusaasiragana. Yagamba Allah ng'amaliriza aya eyo nti inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun, nti mazima mu ekyo kye yakola ekyo eky'okubeera nga abateeramu wakati wammwe, n'ateeka wakati wammwe omukwano, rahma, yabatondera n'abateeramu abakyala mummwe bennyini, ng'abajja mummwe n'ajjamu abakyala. Yagamba nti mulimu ekyokuyiga eri abantu abafumiitiriza. Gwe n'otulaawo n'ofumiitiriza n'ogamba wallahi Allah wanjawulo, Allah w'amaanyi, Allah wanjawulo, kubanga osobola okubeera awo ng'otudde, muganda wo n'ajja omulenzi munno, oba kale omulenzi ne waayitawawo, n'obulako yadde n'essensi eziyo yadde n'okubeera nga okyankanamuko ku bwongo yadde oba mu mutima, naye omukyala bw'ajja oba n'amala ayitawo buyisi bw'atyo, olaba nga n'obwongo bugenze. Gw'ova ku muntu n'otunula ku mukyala wo n'obeera nga omubiri gukyankalanye gwonna, naye singa otunuddeko obutunuzi bwali, naye nga bw'onatunula ku mulenzi muno tewali yadde genda kukyukamu ku bwongo obwo. So kyova olaba nabbi yagamba nti omukazi waakuyita mu maaso ge ng'osaala, sola yeefa, olw'okuba nti atwala obwongo bwo, amagezi gagenda n'omutima n'ebirowoozo n'ebirala nga bikyuse, n'ozza eri ebirowoozo. Kyova olaba nti omuntu si kirungi obeera ng'osaala nga waliwo awo akulindiridde, era olaba nga ebintu biringa 4 ebituukawo, n'esobola osooka n'ogireka. Nabbi yagamba emmere weeba ezze, sola zisooka ogireke, sooka olya emmere, kubanga emmere etwala ebirowoozo abamu, njala ekuli bubi. Ne bw'onaabeera musola ojja kubeera nga ebirowoozo biri ku mmere. Kati omwana ayitewoko weeri bw'ati, sola n'okwagala ogibuukamu kubanga ajja agikuyiira. Then n'omukyala oluusi ne shahawa eba ezze, obwagazi nga buzze obw'omukyala, tosaala weena
obusungu buyitiriddeyo buti omusiba gwereeze atuyagala osaale swala. Nabbi yagamba sooka omalirize kiri then olyoke osaale ng'otebenkedde, si kubeera muswala nga ebirowoozo biri wala weena oli awo. So nabbi yabeera nga atukubiriza okubeera nga embeera bwe zityo olina okubeera ng'ojanguyira. Kyova olaba nabbi yabeera nga esenguka ensonga z'obufumbo. Hadithi empitirivu lumu genda kubeera nga tuzikoonako insha Allah tabaraka wa ta'ala, naye nga yagamba nti ekiyitibwa obufumbo okukikola ma'a shahawa, abamanyi bagamba nti afdal min nawafil ibada, nti kirungi okusinga ibaada zonna ezisigadde eza suuna. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan fi dunya wal akhirah.